Mulingenda kuzomwezi satu mwezi ogwa June wezitu kabanji bala magera nebeiwe na mgongo kujukira abajulizi ba Uganda abattibwa ku lw'ensonga z'eddiini. Ku lunaku olwo lubalwa kuwummula mu Uganda yonna era nga tusemberera olunaku olwo ebyafaayo by'abajulizi n'ensonga endala lwaki olunaku olwo lukuzibwa kumpi ebeera ku buli mwagwa buli munnayuganda mu Uganda yonna. Kyokka byonna ebyogerwako ebikwata ku lunaku olwo waliwo ensonga etatunuulirwa nnyo kw'ossa n'omuntu omu ku basaale b'okubeerawo ku olunaku olwo atoogerwako ng'oyo yali omukulembeze w'eggwanga lino erya Uganda Alhaji Jeno Idi Amin Dada. Ngenaku z'omwezi satu mu June wa 1975 Idi Amin Dada nga ye mukulembeze wa Uganda yalangirira olunaku lw'abajulizi ng'olunaku olukulu era olunaku olw'okuwummula mu Uganda yonna. Kale mu byonna ebyogerwako era ebijjukirwa ku lunaku olwo kikulu era Idi Amin Dada ajjukirwe era ayogerwengako.